Kule nyo ye security y'abantu n'ebyobugagga byabwe okulaba nti ebintu byaffe obulamu bwaffe bulina enkuuma ennungi tewali butemu tewali ki. Kati bwe mba temwagala kugenda mugenda genda mwajuulirako sebo mukama waffe waliwo gye tuyita mu geyeena ne gye tuyita mu jjana kati tusanyuse nnyo okubeera olwaliro ntutuuse mu jjana ja mu maaso g'ennaku z'omwezi zaali 8 omwezi ogw'okutaano nga tuteekateeka okulayira wali ogenda kulayira nga naffe tuteekateeka okulayiza gwe twali tuyita omukulembeze waffe ebiseera ebyo nga batutaddemu ebintu bingi nnyo ebitulowoozesa nti bwe tubikola naffe tugenda kubeera bulungi mu nsi eno kubanga ne sayidi eri gye tubaddeko ssebo Mr. President nga batulaga nti bwe tukola ebyo batugambye bye bitutuusa mu jjana era twali tuyina eŋŋombe egamba nti tugenda ntebe mu ntebe bakama baffe nga batusuubizza kasita tubatuusa we beetaaga tugenda kubeera mu kifo kino nja kugamba oweekitiibwa Mr. President tetukyasobola kubiddamu kubikola kubanga mu kifo mwe twali tulwanirira okutuuka essaawa eno ate mwe tuli. Your Excellency, I can assure you that the time they have spent with us has not been put to waste. They are now very different people. Today, they speak the language of nationalism, pan-Africanism, development, and not destruction of their own country and the livelihoods of their own brothers and sisters. Hey,